Mulukumu lwenda nsanvu ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'okutaano. Lwe lunaku Pulezidenti Milton Obote lwe yali yateekateeka okubeera ng'alangirirako. Enteekateeka ye ey'ebyobufuzi yali etumiddwa Move to the Left, era nga muno mwe mwali Common Man's Charter. Emikolo gino gyali ku kisaawe ky'e Nakivubo mu Kampala, era ng'abantu bangi nnyo bajja okubeera abasaale. Obote wano we yalangirira nti amakampuni g'abagwira ebitundu 6/10 gagenda kufuulibwa ga Uganda. Wabula ekyennaku kino kyaviirako ebyenfuna by'eggwanga okubeera nga bigootaana, kubanga amakampuni mangi gaazingako emirimu gyago ne gatandika okuva mu Uganda. Wabula kino Pulezidenti Milton Obote yakyejjusa ne bwe yali ng'avudde ku bukulembeze, era bwe yali nga tannafa omwaka gumu emabega. Eyogerako ne munnamawulire Andrew Mwenda n'amutegeeza nga bwe yejjusa ekikolwa kye yaleeta eky'okuba nti amakampuni g'abagwira gafuulibwa aga Uganda. Pulezidenti Milton Obote bw'agenda e Nakivubo okwogera enteekateeka ze ez'ebyobufuzi, abantu bangi nnyo baagenda okumuwuliriza. Wabula ebigambo byali bitandise okubeera nga bisaasaana nti Pulezidenti Obote bw'anaamala okuyisa enteekateeka ye ya Common Man's Charter, wakubeera ng'atongoza enkola ya National Union of the Youth Organization mu bumpimpinuyo, ng'enkola eno yali y'abavubuka mwe babateekerateekera okubeera nga babaako kye bakolera eggwanga okugenda mu maaso. Era okulowooza nti Nuyo egenda kutongozebwa kye kyatwala Lutalindwa ku mukolo guno, kubanga yali yayagala dde okuyingira mu nkola eno. Yadde ng'ono yali yakafuna omulimu ku Grand Hotel, wabula yali mwetefutefu okubeera ng'agusuulawo yenyigire mu nkola eya Nuyo. Abantu abaali bakuliridde mu myaka baali bategeeza nti Nuyo eno enteekateeka zaayo zezimu n'eza Ujama yali mu ggwanga lya Tanzania, ng'eno baafunanga abavubuka ne babatendeka mirimu egy'enjawulo egizimba eggwanga. Era ng'egimu ku mirimu mwe mwali ng'okubasomesa engeri gye bayinza okwenyigira mu by'obulimi ebirungi, nga kw'otadde n'okubawa training ey'amagye. Bano baakanya kulinda Pulezidenti Milton Obote okubeera ng'atongoza enkola eyo, wabula kyababuukako okubeera ng'ono yamaliriza okwogera nga tagikonye nako. Obote mu kutuuka mu kisaawe e Nakivubo yali awerekeddwako na Plini yake na Adoko, ng'ono yali chief spy ate nga ikazini wa Obote. Obote yajjira mu motoka ekika kya Open Roof, era ng'ebyambalo bye yali yambadde byali bifaanana ebya Hitler, naddala akakofiira ke yali atadde ku mutwe. Era ng'Obote buli lwe yayogeranga naddala okufuula amakampuni g'abagwira aga Uganda, abavubuka b'ekibiina kye UPC nga bakubemba ekuulo. Ye omukulu Ritarindwa we yali ajjukira bulungi nti waliwo abasajja babiri Obote buli lwe yayogeranga nga bo baddamu nti era muliro. Obote ng'amaze okwogera bye yayogera e Nakivubo, waayita akaseera katono bannansi b'eggwanga erya Kenya ne batandika okusimba ennyiriri ku banki ya Uganda, nga bali mu kuvungisa ssente okuziza muze waabwe basobole okwabulira Uganda. Abantu bangi batandika okukyewuunya, wabula abalala ne batandika okubitebya nti abagwira naddala bannansi b'eggwanga erya Kenya baagobeddwa mu Uganda. Era awo abantu ne batandika okujjukira ebigambo by'Obote bye yayogera ng'ali e Nakivubo. Abamu ku bannansi b'eggwanga erya Kenya kino kyabagwako bugwi, era nga basinga tebamanyi lwaki bannaabwe batandise okusibamu ebyanguwa. Era Lutalindwa omulundi gumu mukwano gw'okuva mu ggwanga erya Kenya yajja n'amubuuza nti oba abagwira naddala bannansi b'eggwanga erya Kenya ekibaddusa kwe kubeera nti bateeberezebwa okuba emabegawo okugezaako okutta Obote. Mu Uganda wano bannansi b'eggwanga erya Kenya baali beenyigira mirimu egya bulijjo, omwali okukola obwa dry cleaner, okuba engatta eddagala, okusala enviiri n'okuzisiba, okukanika amaleediyo, okukola mu zihotero ssaako n'emirimu emirala. Era ng'emirimu gino gyasinganga kubeera mu bibuga. Ate bo bannayuganda naddala abaganda baali basangibwa mu Central Region baasinganga kukola mirimu naddala egyakazibwako egy'obwakali smart mu kibuga Kampala. Era nga bano beenyigiranga mu kutunda ebintu ebiva mu by'obulimi, wabula ng'emidaala egyalinga mu butale obusinga obunene okuli owino ne Nakasero gyabeeranga bannansi b'eggwanga erya Kenya abaluwo, era nga tewali yali asuubira nti bano bayinza okuggibwawo. Bannakenya bwe baamala okuvungisa ssente zaabwe era abasinga nga bagenze, Abatanzania be baddako okusimba olunyiriri nga bavungisa ssente zaabwe, wabula bo baali batono bw'ogeraageranya ne Bannakenya. Era nga kyali kisuubirwa nti abava ku lukalu lwa Asia be bagenda okuddako okugobwa, weewaawo kino kyajja luvannyumako. Ng'oggyeeko eky'okuba nti Bannayuganda bangi baali balowooza kizibu Abayindi bano okugobwa nga Bannakenya n'Abatanzania bwe baabagoba,
ye President Milton Obote yali yalaze dda nti abo bonna bava ku lukalu lwa Asia nga si bannayuganda balina okwabulira ensi eno. Abantu bangi baali bakitwala nti aba Asia bano bali mu kilaasi ya wagguluko ku Bafirika olw'omukono gwe baali balina mu byenfuna by'eggwanga. Ng'oggyeeko eky'okuba nti bano baabeeranga bangi naddala mu bibuga okwetooloola eggwanga, Abayindi bano n'Abawalabu tebenyigiranga mu mikolo gya gavumenti naddala ng'egyameefuga. Era nga tebaabeeranga Bayindi bokka n'Abawalabu, wabula n'Abasomali kuba baabeeranga bangi naddala mu kibuga Kampala. Mu mwezi ogw'omunaana 1977, Pulezidenti Milton Obote yavaayo n'ayogera ku ky'okugoba aba Asia bano. Ono mu bigambo bye yavaayo n'ategeeza nti tabalabangako nga beewaayo n'omutima gumu okubeera nga bakolera Uganda oba Africa okutwaliza wamu, nti ekigendererwa kyabwe kyakukola ssente babeere nga bazitwala mu bibuga by'ensi ez'enjawulo. Wabula kuno yayongerako nti naye eky'okuba nti nabo bantu tayagala eky'okubeera nti bagobwa mu Uganda ate kireetewo obukuubagano. Ba Asians abaali wano mu Uganda baali bava mawanga ag'enjawulo nga Bungereza, India, Canada, Kenya ssaako n'amawanga amalala. Eky'okugoba banna Kenya, aba Tanzania, Abanyarwanda, aba Sudan kakati n'Abayindi bannayuganda bangi baakyekanga bwekanzi. Batono nnyo abaali bakitegeerako nti ekiteeso kyali kyayisibwadde emabega nti abagwira abakolera wano mu Uganda oba abaddukanya bizinensi wano balina okufuna work permit oba si kyo bave mu Uganda. Kumpi zaalinga nnaku bbiri nga President Milton Obote amaze okwogera ennakivubo, Assistant Secretary okuva mu British High Commission n'abula. Ono yali avunaanyizibwa ku nsonga z'aba Asia bava e Bungereza ku kitebe kya Bungereza wano mu Uganda. Ebitongole by'ebyokwerinda byatandika okukola okunoonyereza wabula nga mu nnaku ssatu omukungu ono yaddamu n'alabika. Kyateeberezebwa nti ono yali yeewambye era baateekawo akakiiko kakola okunoonyereza mu nsonga eyo. Brian Lee kigambibwa yali yeekobanye n'aba Asia bano okusobola okubeera nga yeebuzaawo. Bongere okuteeka akazito ku gavumenti ya Bungereza ekkiriza okwaniriza Abayindi abaali beeteeseteese okuva mu Uganda mu bwangu obw'ekitalo. Endowooza yaabwe yali nti Abayindi bano okujja mu Uganda kyali kiyamba Bungereza. Era nga akakiiko akaali kanoonyereza ku kuwambibwa kw'omukulu ono kaatuulanga ku Kampala City Hall era ng'abantu baagendanga ne bawuliriza. Mr. Desmond Okina yali akiikirira musajja mukulu Brian Lee agambibwa okuba nti yali yeewambye. Ate ye munnamateeka Hack yali munnamateeka wa Rawa agambibwa okuba nti yali awambye Lee. Ate ye musajja mukulu Godfrey Binayisa yali kansu w'akakiiko akanoonyereza, ng'omulamuzi omukulu ye yali Ernest Russo. Oluvannyuma kyazuulwa nti Brian Lee Omungereza ono ye yali yeekobanye n'Abayindi bano okubeera nga yeewambira akazi ng'akakkunze ku Lake Victoria. Oluvannyuma kyategeerekeka nti Brian Lee omukungu ono okuva e Bungereza ye yali yeekobanye n'Abayindi bano okubeera nga yeewambira akazi ng'akakkunze kasangibwa ku Lake Victoria.